Echiriwo yo Freedom City yakutedda omuliro. Bobiwine ali mu plan ikubali yeni skini chiko. Godfather naye aina bya nyonyode wano engeri Bobiwine jiyagala okubanga munange asulamu alien skini byonna mbiina embera ngawo yabadde emisana paka nejebuli kati gonagona just wekumire bwekumize kujika media ensibuko ya mawulire kamilioni naye aina bya yogedde ku palaso byonna mbiina buterevu mukwano kwanga nyongero kujukiza nti oli kujika media ensibuko ya mawulire sigena kubanga te munange mbaluisa embera yo ngawo yabadde mu budde obwemisana abantu munange balabiseko ngabagenda ku lugogo cricket oval sako nabalala awayolekedde ku Freedom City era embera yo yabadde bweti wali ku lugogo cricket oval emisana ngabantu bayingira yo ku Freedom City abantu balabiseko kubanti bayingidde mangu kubanga banji baba tegeza nti womulu awo okujja mujja kufikira era zabadde sawa awo munange mwenda nga abantu bo balabika bajudeda nawe werabireko buterevu mukwano gwange eyono nga tuvuddeyo ye omukulu Godfather ono avuddeyo natunyonyola ensonga lwaki omukulu Honorable Kyagulanyi Ssentamu ayinza obutaba musanyufu n'engeri omukulu alien skin jameruseemu ku speed jukira empologoma ebbiri tezifuga mu kibira nawe mwewulirireko Bobiwine ali mu plan ikuba alien skin chiko Tosho wala kunga amati Bobiwine mwasanyo fukuwecho. Ako zaati ya ukusura alieni skini mwete munda chivuka. Nabagamba wava munno te wadda munno. Awave nume te wakule itia. Kasita nume furuma yo. Ndalevela te chari njira. Empolo kama kasita kula mudeni weti negeja. Zinozo nendala. Zibade chari kabaka. Ebadde wonge ya kabaka bajigoba. Kabaka kasitala ga kabaka omuto nti ayagala wanamulondo bamutta. Kwe batamutta bagenda kutta kitaawe. Naye kikweta agisa okuba omugeze nnyo okukiraba. Akoza atya aweereza besi ye. Kino kino wa dictator ebakikozesa. Simuludde abantu batasumululangako. Baedi mutwe, babobi yanga, banuwa mutwe, bani. Bona wazeba likuwalia ni skini. Mbo chitegera. Kakati, orote jukira Bobiwine wali, mwenene. Atuse na mpostinga kushoye. Abantu bona, bagena tani kuchusa amasu. Ukugaja kuwalia ni skini. Bagaze ku president na yeye wagide. Olaba timu ya president yonna nti erikwa alien skin. Kakati batandika tambuliza alien skin ku ntoli zaabwe. Olunaku lwali wakanya lumu weruti basikemu. Bwe basika batandika muogerera ebintu byebimu nibayogerera sejirinya yalidde. Oyo munange ye Godfather nga kutemera temeramu ensonga zonna of course adda mu luyimba taluwomya byonna mu byewuliriddeko bigambo bye ekintu kyo kikyagendera ddala maaso abantu bakyayingira wano mu Freedom City abantu bo bakyayingirira ddala songa nagavako elugogo kiragira ddala nti nayo abantu basobodde munange okubanga betanirayo wabula tugenda kulaba ani yani olunaku lugenda kuba lwancha tugenda kubanga tetusumulula finals era kyensuubira mukwano gwange obunatukira obwencha tujja kuba tulabye omusajja mu basajja buterevu nyongera kujukiza mukwano wange tebadde kujika media ensibuko ya mawulire saba mukama katonda abankomere mweraba.